chairperson wali ku committee nga ine committee eri mukola ku tteeka eriri mu kwogeza ensi Uganda abali wano n'abali ebweru era nga n'abamu bagamba nti balowooza ng'etteeka eribaliddemu olukwe. Olunaku lwali nti alagenda ku nsonga lwaliro twamulesa tone gino nga ine enkyukakyuka zaleese mu tteeka lino mbadde njagala Munnayuganda tulaba mubuli ebiriwa bo bye banjudde bye bakyusizaamu naddala Bannayuganda bye badde bakomplainingako. Abannayuganda obuzibu obubaddewo etteeka lyajja ne baliraba era ebitongole ebisinga obungi NGOs ebitongole bya gavumenti ebyabadde wano nga Bank of Uganda n'abantu kinoomi universities zirina department za legal balina balooya kati bagenda ne batunula mu tteeka eryo nga ne bw'oba tobadde looya olabanga mwabaddemu ensobi nnyingi kati mwabaddemu ekyokulabirako nti abaana baffe Abannayuganda abakolere wabweru oba oli Kenya oba oli South Africa oba oli Bulaaya bona etteeka lyali libayise bagwira nane foreigners. Kati etteeka eryo nga ligamba nti ba foreigners abo esente ze basindika wano abazifuna ba foreign agents ekitegeeza omugwira wabanga Omunnayuganda wabanga ali Bulaaya ng'asindika n'akasente asindikira maama we taata we asindikira muganda we afuna ka school fees basindikira ab'enganda bafune ku kyokulya nga bateeka okwewandiisa nabo okusinza ku lino etteeka nga ba foreign agent era badikiralize n'obusente bwe bafunye oba mitwalo 2 oba 3 nti banaye gavumenti twafunye obusente. Kati etteeka ne ligenda ne liteekamu sectors zonna ezisinga obungi ekyokulabirako etteeka libadde litaddemu banks zonna kuba banks ezisinga obungi wano they are foreign owned zirimu obwannannyini bw'abagwira kati ezo zonna nga ziri mu tteeka. Tulina NGOs wano nnyingi ezikola wano emirimu emirungi naye nga zirimu obwannannyini bw'abagwira ezo nazo nga mwe ziri. Tulina wano churches faith based organizations churches emizigiti nga bafuna obuyambi okuva wabweru nazo nga ziteeka okwewandiisa nti bafuna obuyambi okuva wabweru. Tulina wano kampani ennene ez'amaanyi MTN, Airtel, biki ezo kampani ezisinga obungi zirinamu obwannannyini bw'abagwira ezo nazo nga ziteeka okwewandiisa n'abakozi baazo nabo bewandiise nga ba agent b'abagwira. Kati ekintu kibadde kitute abantu bonna abasinga obungi ate nga mu bwaire obumu baba bagamba nti an agent of a foreigner nga bateekako n'akagambo a person. Kati kasita ogamba a person and an agent of a foreigner kitegeeza buli Munnayuganda yenna abadde afunako akasente konna okuva wabweru abadde mu tteeka. Zino ensonga gavumenti ebadde ziwulira Mova wa bill Minister of Internal Affairs abadde aziwulira kuba zibadde mu media tubadde tuzogerako. Kati bo ne bawulira era ne bamanya nti etteeka lyabwe terijja kuyitawo era naffe ababaka tubadde tuli beeteefuteefu okuteekamu amaanyi okulaba nti etteeka teriyita nga bwe liri. Ekyomukisa omulungi ate ne General Assembly Committee ne Minister wa Internal Affairs nannyini tteeka yalireeta ne baleeta ennongoosereza. Ennongoosereza ezo nnyingi ze baleese ezigezezaako okutereeza etteeka. Zigezezaako zitya? Bagenze ekyokulabirako mu definition ne bongera okutereeza nti foreigner yoyo gwe tumanyi ffenna nti oyo omugwira atali Munnayuganda kampuni eri ewabweru nga eri international si ya Uganda ebyo byonna ne babitereeza. Naye ekikulu ennyo ne bajjamu Abannayuganda abakolera ewabweru ababadde bayitibwa abagwira mu eri enkola enkadde kati mu nkola empya tebaliimu. Naye ne bagenda mu maaso ne bagamba nti bannaaye abantu bano wammanga tebajja kubanga batwalibwa mu lino etteeka. Awo ne batandika okumenya faith based organizations nti groups ez'amadiini kanisa mizigiti bikyebona ne babijjamu banks ne bazijjamu companies zaffe ziri wano eza international companies eziri muno nga zikola byazo nga MTN nga Airtel zonna ne bazijjamu ne bamala bagamba nti sente zonna ezijja mu Uganda nga zijja mu Uganda kuyamba abantu baffe mu bya services nga zijja wano okukola business contracts nga sente zijja wano as foreign direct investments sente zijja wano okuyamba charity organizations sente zijja wano okuyamba families
ezo essente zonna ne bazimenya ne bazijjamu. Kati ki ekisigadde mu bbiiru? Ekisigadde mu bbiiru nti singa wabeerawo omugwira ali wabweru wa Uganda, essente ezo n'azisindikira omunnayuganda, nga ssente ezo ziyamba munnayuganda okutataganya enteekateeka ya gavumenti ya Uganda. Oyo omunnayuganda ateekwa okwewandiisa nga foreign agent, era mu bbiiru muteeka ateekwa okugenda yeewandiise ate era adeclaringe aripootinga mu gavumenti ssente zakoze ki zafunye. Kyagenda maaso tunanyo kati nja kubuuza direct ebibuuzo by'Abannayuganda bye balina. Ekisooka threshold oba ku baali bateeka talina kufuna ssente zisukka miliyoni 4 ekyo bakikyuzizzaamu. Ekyo kivuddewo kuba etteeka lyali ligamba nti omuntu afuna miliyoni 4 tateeka kufuna miliyoni 4 nga tafunye lukusa lwa minisita. Ekyo kivuddemu, tugenda kukijjawo eky'emiliyoni 4 zisigale nga ne woba ofunye biliyoni oba biliyoni 10 obuvunaanyizibwa bw'olina bwa kuripootinga nti banaye nafunye biliyoni 10 obligation z'okuripootinga. Singa ebibiina by'obufuzi kubanga ti awo wenyina abantu balina ekibuuzo wakati w'okuba nti wakati kugamba nti ssente zino zigenda tutaganya gavumenti n'ekibiina ky'obufuzi bwe kifuna ssente activities zaakyo olwo obusinga ebibiina by'obufuzi nabyo bivuganya gavumenti. Era ekyo njagala kukyogerera nnyo. Ekibiina ky'obufuzi bwe kifuna ssente okuva wabweru ate nga ffenna tufuna ssente, ebibiina ebisinga obungi bifuna ssente, naffe bakandidate kinoomu tulina abaganda baffe wabweru abatusindikira ssente. Ezo ssente tezirina tabu. Obuzibu buvaawa? Ekibiina ky'obufuzi ekifuna ssente for democracy deepening, okutambuza ekibiina kyazo, okukola meetings zaazo. Kati ekibiina ky'obufuzi iwe kifuna ssente nga zakuyamba kibiina kya byabufuzi okukola emirimu gyayo, kwesimbawo bakandidate, kwesimbawo kutambuza political party activities. Ezo ssente tezirina tabu. Ssente ki ezirina tabu? Ssente ezirina tabu kyekibiina kye bayita for example Green Party okufuna ssente nti Green Party tubawadde ssente naye ssente ezo mugende muzikozese mufune ababaka mu parliament, ababaka bwe batuuka mu parliament baleete bago oba baleete police egamba nti mu Uganda abantu tebasoma. Because kati awo si kirungi eri Uganda, naye oli akireese yakirinamu interest lwaki tayagala Abannayuganda basome. Ate oli bwasponsoringa ne baleeta ababaka nga bagamba nti president tukuggyemu obwesigwa. President okumugyamu obwesigwa in whose interest? Kuba kati awo waliwo obuzibu. Singa wabeerawo, because bino ebintu bya evidence n'okunoonyereza, Abannayuganda singa bagamba nti tutwagala president, tetwagala speaker, tetwagala nkolagana tetwagala police eno beeri, naye nga ensonga eyo y'Abannayuganda nga tegenda kuyamba muntu yenna oli yasindika ssente. Ekintu kino njagala Abannayuganda bakitegeere. Njagala nkuwa example. Ensi za wabweru zirina interests nyingi mu Uganda. For example, Uganda singa efundinga ba MP be Kenya besimbewo bagende mu parliament bagambe nti goods za Uganda ebyamaguzi ebiyita e Mombasa Kenya tebijjaako musolo, era ne kiyitamu. Kiyamba Uganda, tekiyamba Kenya. Era ffe tubanga tutadde mu Bannakenya ssente ne bayitamu, that is interfering with the policy of Kenya to get revenue. Kati wano Uganda kankuwa ekyokulabirako ekiri very clear. Olaba River Nile eyo waliwo ensi eziri eri River Nile gyeraga, sijja kumentioninga nsi ezo zimanyi. Ensi ezo si baali agadde Uganda tuleme kukolesa amazzi ga River Nile gagende nga bwe gali, tetukolesa irrigation, ne daamu tebaagala tukolese. Era eyo daamu Ethiopia gye yazimba, Egypt yali yagala kuba lwa kuzimba daamu eyo kuba etataganya amazzi agagenda mu Egypt. Kati singa Egypt ereeta wano funding ekibiina kiyitemu kireete policy ya government ng'egamba nti no irrigation on the Nile, no dams on the Nile, all the waters should go to Egypt or to Sudan. Eyo policy ebambi. Naye ssente ezijja nga za kuyamba democracy, normal political activism terina tabu. Naye in whose interest are you acting?
esente ze tumanyi mu biiru muno nze zemmanyi mu biiru ze sente ezijja nga ziri in the interest of a foreigner ze sente eziri mu biiru. Uganda abalina okutya etteeka lyali bamalako eddembe lyabwe era nga babadde balowooza tobalyandigobeddwa obugulwa ajja kwewola ebigambo by'omubaka basayibwa alina ebintu byeyapointinzeeyo yes n'abiraga ngalaga nti kino ekitwa buli kitongole kyakigoba waliwo kyansi y'okuddamu okuyitaba abantu abo okubayita kuba kati kibabadde bateesako kirala ne ku kiriwo kati anti kati amendments that have come in the bill. Attorney General yaleeta etteeka abantu ne balisoma, Minister wa Internal Affairs yaleeta etteeka abantu ne balisoma ne bajja wano mu committee, abamu ne bagenda ku radio, abamu ku TV, abamu babadde ku social media ne bagamba etteeka lino linamu obuzibu buno na buno na buno na buno. Committee abadde ewulira, Attorney General abadde awulira, Minister wa Internal Affairs abadde awulira. Proposals ze baleese ziddamu bibuuzo Abannayuganda babadde babuuza. Ekyokulabirako Abannayuganda babadde bagamba wulira, Abannayuganda babadde bagamba oyita otya Abannayuganda nti bagwira kati ekyatoni gye nakigyewo addamu bibuuzo abantu babadde bakola ki wulira. Attorney General ne Minister wa Internal Affairs azeemu ebibuuzo Abannayuganda babadde babuuza. Singa ebibuuzo bye babadde babuuza tebiggwaawo ogwo omulimo tusobola okugamba nti kati Attorney General ebibuuzo tebyaggweddeyo jangu komawo oyongere okutunyonyola. Kuba kati bateeseza ku kiri ekikadde oba ku biiri eno ebadde eriwo kati waliwo amendments empya ze baleese. Waliwo omukisa gwokuba nti ebitongole ebyo banaddiiri bajja kudda mabyali ngeri y'akakiiko. Ati kyekugambye owa diaspora yali wano twakola presentation ya diaspora wagiraba. Aba diaspora ne bagamba why do you call us foreigners? We are Ugandans. The bill is describing us as what? Foreigners. The Attorney General has said no Ugandan is going to be called a foreigner. Why do you call a diaspora again? So katotegeeza nti Attorney General zemu ebibuuzo gwe njagala omuwulire gwe nga kati nga gwe munamawulire. Aba diaspora bagamba biru etuyita ba foreigner. Attorney General agambye ekyo nakigyewo teri Munnayuganda agenda kuyitibwa foreigner. Kati ngoddayo mu diaspora nti ate mujje muteese ku Attorney General kyagambye nti abajjemu. Faith based organizations zaliwo ne zigamba mutujjemu. Attorney General agambye tubajjemu kate ng'obayita nti mujje mutubuulire tubazeemu oba oba ogamba ki. Banka zaliwo ne zigamba mutujjemu. Attorney General agambye banka tuzijjemu. Kati ate ng'obayita nti banayi mu banka mujje mutubuulireko lwaki tuba. You are assuming that the way Attorney General responded ku bibuuzo bye balina is exactly answers over solutions ze bali baagala. You are just assuming because I have here the amendments. Because I was here, I chaired the meetings. Faith-based organizations zakugamba this law should not apply to us. See a submission wano Imam Kasozi yagamba ne Bishop Apostle Sherwada. Yes. Attorney General agambye tubajjemu kati ng'obayita kubabuuza ki. Probably for you assuming that with the answers from Attorney General, it's a right response to what. The answers to the Attorney the answers provided by the Attorney General is not the end because it is not law. Yes, that's why I'm asking. Do they have a chance to come and say maybe confirm or? They don't have to confirm. They have representatives. They don't make law. Stakeholders don't make law. Stakeholders bring their views. The people who make law are the MPs. And the Attorney General does not make law. The people who make laws are the MPs. The people came and gave their views. And now the MPs are now going to see, does the Attorney General's proposal conform to the concerns and aspirations of the people? If the answer is yes, if no, there is a question mark. We are going to call a common treaty. We are going to call a common treaty. Na ye, njagala nkubuulire obuzibu tulina Abannayuganda tebasoma. Njagala nkuwe copy eno free of charge. Tonsasula kuba it is a public document. Genda ogisome. Attorney General ebintu ebisi kati kankusomere kana akantu akasembayo kano kokka.
This is clause 2. Clause 2 agenze n'agamba abali mu lino etteeka biki n'agamba kati nothing in this act shall be construed as prohibiting or requiring compliance with this act for lawful foreign direct investment. Sente zonna ezijja mu Uganda eza investment azijjemu. Portfolio investment zino ziri mu banking ne business. Diaspora remittances banaffe bano abakola ebweru. Export proceeds nti sente obanga inakyo export sente zizze. Trade finance sente za business. Commercial loans ezo za banks. Humanitarian assistance, all NGOs ezifuna humanitarian assistance they are out. Technical assistance, engineers and whatever. Grants, concessional financing, development assistance, or any other lawful foreign exchange inflow and related activities. But you see this cause, actually, what people think, abantu kye balowooza, kubanga abasinga baali balowooza nti netteeka lyajja kulwanyisa bannabyabufuzi. Actually, natunagenda eyo yonna. Ne bannabyabufuzi, individuals and also political parties that seem to have to get foreign support. Now, in exceptions provided there is no political parties, which are also entities that were against this bill because they also receive funding, they also receive support in the form of all kinds. Kakati wano. But here, when you read what you've read here, exceptions. With the exceptions you've given us, it's not there. Can you assume that your committee will add on that? More exceptions tetutaddemu nti political party, NGO, banka, tetutaddemu nti association, clan group, no. Tugambye sente zonna ezijja. Tetufudde yazifuna. Tetufudde yakola ki? Azifuna kuba wo mentioning ebintu ebyo ojja kukola list ejja kuba mpanvu. Yes, I understand. Naye kati wano bakugambye lawful foreign direct investment ezo ozimanyi. Yes. Portfolio investment ozimanyi. Diaspora remittances ozimanyi. Export proceeds ozimanyi. Trade finance ozimanyi. Commercial loans, humanitarian assistance, technical assistance, grants. Political party can get a grant. Political party can get a grant. Concessional financing, they can even borrow. Development assistance, they can get money to construct their offices or any other lawful foreign exchange inflow. Lawful. Lwaki oyagala abantu balete muno sente zitali lawful? No, I'm not in support of illicit money, actually. But my point is one. And you're a politician. Yes. And then we can wake up when you change the party. When you're on the other side. Even yes. As a person. Correct. Now I look at it. You've created a party yourself. And the party you've created, it has received financing. That's the point. And that financing, and it remains the role of minister. Approve the financing get. The approval twagijewo. Funa sente ogendo declaring nti bana inafunye sente. We have removed the approval requirement. On that same matter, as I conclude, bomalo kujjako approve. No guy no report. Declaration obligations. Then after declaring, what is his role? What is the role of declaring? The role of declaring is to enable government to know that Baka has received $1 billion shillings and is going to utilize that money against a work plan. For example, NGOs, they submit their work plans to NGO board. Era NGO board ebera ne work plans zaabwe. So babera bamanyi inti sente zino zigenda mu drilling borehole, sente zino zigenda mu meeting, sente zino zigenda mu charity, social school fees. Just it is important that the government understands sente zize zigenda wa. So the minister has no right to stop you from proceeding with the activities after. Ebyo byonna twabijeewo byonna. Single because kati olaba when you declare that I've got $1 billion shillings, that is declaration. A sentence zino singa ziba ziri used for a different purpose. That one is a different matter. That's a different matter. That's a different matter because there are other laws to deal with you. If you receive money for charity, you have declared but even charity money is out of the purview of declaration. You're a political party. You are an agent of a foreigner. Ofunye sente, nti sente zino twazifunye for political activism. And political activism is known. Training abavubuka on lawmaking, training.
naye kati zino esente bwe zigenda mu riots for example mpadde kyakulabirako, it is easy for government to track. It is easy for government to track. If you don't declare, government can be able to deal with you still. Okay, abulungi tulaba tukyali kusoberente bitu kyalinze tulabibwa ekinaggwa naye nga tumanyi oba andakasebedale tumanyi oba ligenda ne 11th parliament oba banalisindika paka eyo mu maaso ekyo kyenyagadde enziremu mwine ebiteeso Attorney General byaleese is not the end, si bye bisembayo. Committee egenda kutuula ku Saturday ne ku Sunday ne ku Monday, ababaka abalonde ate nga bali sharp okusinza ku kyemumanyi committee ene n'ababaka b'amaanyi bagenda kuleeta enongosereza ezisembayo ezigezaako okutereeza etteeka. Abakomitiizi ezebbiri tuziteeseeko tukaanye zibeere mu ripooti tuzitwale mu house parliament enkulu. Kati neri mu parliament enkulu waliyo abatulinze waliyo abatali bamemba ba committee batulinze bagamba abo bajja ddi nabo bali eyo. Ekyokulabirako obamanyi sijja nakugamba nti gindi bali eyo balinze ba lawyers ba economists bali eyo batulinze era ku mikutu gyaffe gino egy'ababaka bagamba tubalinze. Kati bino byetumaliriza mu committee tubitwaleyo basome n'abantu bongera okukola ki okulitemaatema okugjako obuyinza okubanga busigaddeko okuwaawula Abannayuganda okubakosa ate bongera okubuwaawulako tukole etteeka erisembayo. Okay, abalungi mubali nnyo abadde batulambale ne chairperson Baka ngono chairperson wa katiiko ke bayita ligo wake by'amateeka ate joint chairperson wa joint committee era nga chairperson wa committees n'ebbiri ze baagase eziri ku tteeka lino. Simanyi gwe tokyalowooza ku nkyukakyuka zino naye bampadde ebipapula olupapula lwakandukuwe obadde tofunye kopi sinafuna njagala nkusaba muganda wange genda ogisome. It's very important. tujja somamu tumenyemenye kulikamu yabadde akyusa kaliwa because if you have the original bill nobeera neno actually you have the original bill obeere na nkyusakyusaamu kitwa naaba okifunye. Kale abalungi abatulaba tujja kuba tubawa nga bwe butera okukola zero na bitwereyo. Mwebale, we hope that we are going to do the best, but from what I know already pressure kakanye kalesi pressure kakanye tujja kulaba views z'abantu pressure kakanye bigenze mu bantu bitadde mu bade open. Thank you so much. Okay, chair. Omaze